Abayizi ab'ekibiina ky'omusanvu okwetera eggwanga lyonna olwaleero batandise ebigezo eby'akamalirizo mu butongole ku masomero kwe tusobodde okutuukako okubadde Krimusa Junior School Namusiro wamu ne Good Hope e Kasubi na Bulagala. Tusanze abayizi bali mu kweteekateeka okutuula ebigezo byabwe. Omuzira mbaza 2007 Jinga Alex Lutwama era nga ye mutandisi w'essomo lya Krimusa Junior School Namusiro wamune na Chimi Roza kudia simu ya Good Hope Kasubi na Bulagala. Biba zizanya nchitongo eche vigezo mugwanga chunebo. Oroktu se vigezo kumasumeru mubude. Okwa ukana kunimi ya kejise. Atena kuruna iteka teka ya vivuzi labi kanunji nyoku banga. Haba kume vivuzo batu se gulaba mune balambu lechifo. Nelelo bakede bukezi. Nevuzo vize mbude. Kari tusubira anti nishinchugina kutambula bulungi olwaleero. Una kubadde mungi. Terugadde kwa mkuba. Maybe use of your family to see Zabu Saint Awana, good day, which are by Sawa Mitchundu, but I never get to see Zabu. China Jukiran to me by Isabo Covidinga, what we get to have Yachibin Chom Sambo, or Kubeguanga, we have a Kumugalgo COVID-19. Get up in a soup in Tabai Zibabwe, Bakuita Blunji. I'm Rudio White Awana Bakosova COVID, Natila Fetwasigara to call a Blunji, what we were good day. Abaana bayita bulungi ku luno teri kyekwaso abaana tubasomesezza bulungi baba mu muggalo tulabye enjawulo nyingi nnyo baana bano baba badde basomera ddala bulungi era eyo sizoni y'omuggalo atugambe endowooza kati egenda esebengerera kyokka bano bakkiriza abaana bonna okutuula ebigezo bye by'akamalirizo wadde nga basinga obungi bakyabangibwa nga no basabye abazadde beekubirize baleta ensimbi zaabwe mu budde. Ife ku krimu site buli mwana twamukiriza okola ebibuuzo wadde abamu tuzigadde tubabanja ssente kubanga buli lw'otaataaganya omwana essomero lyennyini nnyini lifuna obubonero obubi ate n'omwana oba mu future ye lwakuba abazadde baffe abamu tebeekubiriza omala omuyamba bw'otyo n'alekera ddaali za osinga takomye okusomero paka omwana lwatuuka ku esifo kye kituluma mu nkola eyo. Mu ngeri emba nebasaba ekitongo ekiyunebwa okuggyawo ensimbi ezibasabibwa. Nga bawandiisa abaana ne babeera babanja nga bagamba nti obuzito bwonna bugwera mu bazadde. Mpozzi tusaba UNEB bwe kiba kisoboka abaana abo olw'okuba oledde tuba tubabanja nga ensonga lwaki tuba tusazeewo okusabaliza tuleme okufuluma twandisabye abaana abo batugireko bwereere tubasibire bwereere oba akasente akasaamusaamu. Era yandikaggyeewo kubanga singe kwata nebanga etusaba akasente ako kitegeeza naffe ng'essomero ate era tugenda kagata kuki ku bazadde. Babayizi bategeezezza ng'ekigezo ky'okuba kibakeddemu ku makya bwe kitabadde kizibu nnyo nga bye badde basuubira. Olunaku olusoose okukola ebibuuzo byaffe lubadde lulungi wadde nga tubadde tusuubira nti pepe n'egenda kubeera nzi. Kitukubye wala nnyo nti pepe no tebadde nzi era tusuubira okuyitira ddala nnyo. Kwa hivyo subira antino ingina kuwe ranzi. Na hata etuangu inde kwa kusimila kwa kwa hivyo tunawoza. Leo tunini masumuka kwa filsose ya ine ya de mbeba ya kubala. Kwa hivyo ya gina tukaulubiliza na ya tike tukaulubiliza denyo. Genze masumuku wangi ilifea. Oraira wa izi wako zibigezo bibiri. Ombade choku wa mwecha social studies. Ngencha bakola science na Olungereza. Haruna Luwangula. Delta TV amasukuru mu